kulika yonyo mukumulamu mpozi nga tetunaba kutema mpenda za kulaba mbere eno tujinza kujitereza tutya musawo Emily abadde nikyayongera ku lwaki oluusi abalwadde oba abasawo nabo balina embeera balemesa okukola emirimu guno obulungi musawo Emily njagala njogere kino era ndooza nga nfundikira nti ebiseera ebimu embeera ereeta obutakwatagana ku sayidi zombi ey'omulwadde n'ey'omusawo. Naddala nga dokita alabye omulwadde n'agamba okukola ekintu nga naawe ky'ogenda okukola okozesa ku mulwadde oyo tokola ki? Tokirina. Ebiseera ebisinga weesanga nga olina okugamba omulwadde ogenda okugula ekintu ekyo. Ne mu paying hospitals oyinza okwesanga ng'eddagala eryo libawandiisa ate era terikola ki? Omulwadde era n'akompanyi nga kakati nze nsasudde ssente zange nnyingi nnyo ate kati muŋŋamba ngende mu Afrika ngendewa. Kituufu. Naye nga ekituufu eddagala libakola ki? Ebyokuwandiikidde n'ebyokozesa tebikola ki? Kati ebyo nabyo bireeta obusungu ku balwadde. Naye n'akusunguwalira naye nga naawe amugamba nti genda ogula ekintu kino naawe tolina kyakukola ki? Kubanga era okyetaaga. Naye mu bufunzefunze background omuntu gy'ava mukulu nnyo. Ate ne moto yaffe y'abasawo abanaasi n'abazaalisa tugirina. To love and serve. Eyo moto nkulu nnyo. We are chosen by God to love and serve. Kati omusawo yenna gy'ali ekintu ekyo bwe kitamuyingira mu mutwe ekya love and serve being chosen by God awo obusawo buba bukoze eki? Buba bugaanye. Tulina okumanya emmoto eyo tugirina mu luyimba era singa abantu abaana baffe bano abato abava mu institutions nabo bagirina singa oyingira okujjanjaba nga ekuli mu mutwe tujja kufuna the way we handle our patients nga tebakomplaininze nga naffe ababajjanjaba tetukoze eki? Tetukomplaininze. Awo wenyini musawo Emily kansooke nkuli ekimuli nga tonagenda mu maaso biri byoyogedde mu luzungu mbitapuse mu Luganda nti twalondebwa oba twayitibwa Katonda okubanga tuweereza. Awo wanzijukiza okwogera ku misaala. Onansonyiwa onyinza okuba sikireetedde we nina kireetera naye nze nalisuubidde nti omuntu yenna yali badde musanyufu olwaki ng'asasuddwa. Emisaala gino tulina kagambo ko ng'amba egy'abasawo sigamba nti gwavunaanyizibwa kubasasula naye kyo tekiyinza kuviirako mbeera eri yakubanga omulwadde omusawo ono takwajjiza bulungi mulimu gwe. Moderator waffe olwaleero emisaala gino njagala kugyogerako bwe nti nze mu ndowooza yange sirowooza nti emisaala gino girina kye gikontributing ekinene mubutategeragana n'abalwadde. Okay. Kubanga bwe tuba tuyingira kikulu nnyo nti tulina emisaala tugifuna naye tegitumala. Naye mulimu n'abalala abagifuna nga tebakola ki? Nga nabo tebagimala. Nabo tebagimala naye ng'ate olaba nti bo bafuna. Nga services bakola ki? Nze nandirowoozezza kubatuwuliriza naddala abasawo abali mu ttuluba eryange. Tetuleke kweyisa bubi lwa misaala. Olw'okuba omusaala kawujjo. Kubanga omusaala mutono. Tukkirize tulina okujjanjaba ku musaala gwe baatugerekera ate abaatusookamu baafunanga ntono n'abajja mpola mpola. Naye nze mmalirizanga nga nti omusaala tegwanditulettedde kuvuma balwadde, tegwanditulettedde butategeragana n'abalwadde. Weewawo embeera ekuleetera okwogera obubi naye tulina okukakkana ffe ng'abasawo. Olw'ensonga bw'ogezaako okuyombesa omulwadde akujjamu obwesige. Okimanyi nti omulwadde ayinza okugamba nti nze musawo kanyike oyo muti ayinza n'okukuba mulwadde wange empisa emutta naye nga mbutuufu tosobola kukola ki? Tosobola kikola. Kukikola. Naye olw'okuba olulimi lw'okozesa n'omulwadde omulwadde ono agezaako okwagala okulaga toyinza n'omutta oba omuttira ki?
omulwadde. Therefore, ngamba nti tugezeeko okulaba nga tukakkana, tugezeeko okulaba nga tweteeka mu ttuluba ly'abalwadde singa nze. Tugezeeko mulwadde singa nzima ono maama wange, singa ono omwana wange, embeera ejja kukola ki? Ejja kubeeramu. Ate n'okwongereza kawo sisita okukkaatiriza. Sente zino ne bwe banambuuza nti nkuwa omulimu ogenda kuzaalisa. Ngenda nkuwa sente mmeka ezinaakumala. Oyinza kwogera sente mmeka. Era tolina nabwe ojazoogera. Ozitegeera. Ne bwe banaakugamba nti ne bw'onogaaba mpa obukadde 10 buli mwezi. Nga obukadde 14 bwe banaabukuwa ng'empisa zo si nnungi era tekikuwa betu kulwanagana na mulwadde okitegeera ate teri sente zimala ne pulezidenti naye juzi yali agamba nti naye afuna obukadde 3 okitegeera gwe kuba akafaananyi pulezidenti wagambye nti afuna obukadde 3 kati gw'osuubira kufuna sente mmeka maama ezinaakusanyusa oleme kulwana na mulwadde oli kituufu. So ekibaawo kye kimala ennyindo y'enkoko kye kyenyi. Mu bufu bwe bumu musawo kiviiri tukaatiriza nti omusaala tegugenda kutufuga olw'ensonga nti tegulimala naye era oboolyawo afuna ku mungiko nze kati nkuwa ndowooza yange ayinza okuba nga musanyufu mukko okusinga kw'oli afuna ki ogwakawujjo. Mu mbeera eyo biki bye tuyinza okukola eby'enjawulo okutereeza embeera eno y'okuba nga tetusika muguwa n'abalwadde, omulwadde ajje agende nga musanyufu ate naawe amukolako omukoleko ng'oli musanyufu. Biki bye tuyinza okukolera awamu ne tutereeza? Weebalire ddala Dr. Kanyike. Abatuwuliriza abali eyo n'abatulaba mu ndowooza yange nteesa bwe nti ebbanguliro erisooka libeera waka maka gaffe. Nze maama naawe taata tuzadde omwana tumutandisizaawo nga tumukuziza mu mpisa ey'obuntu bulamu. Omwana gwe baakuza nga omugenyi omuntu yenna akyama awaka aba mugenyi muwa katebe mubuuze muwe ekyokunywa mubuuze ekimuleese tajja kuyita ku mulwadde. Omuntu yenna gwe baakuza nga takangula ddoboozi ng'ayogera n'omuntu kizibu kya kukangulira ddoboozi ki omuntu. So tusooke tutereeze ebbanguliro erisooka ge maka gaffe. Ekyokubiri ffe ffennyini twagale kyetulina. Sista atujjukizza nti twalondebwa Katonda okuweereza abantu. Ekintu ekyo kikubeere ku mutima yagala ky'olina then olyoke okiteeke muki mu nkola. Singa oba toyagadde kintu ky'okola togenda nakikola ojja kufuna obuzibu okitegeera. Abantu abo bwe baleeta mu busawo nga tebabwagala bavugumaganyizza obusawo. So ng'ate obusawo mulimu mulungi kubanga Katonda eri aba buli kimu ky'okola kwempeera mizaani eba yeeyongerako. Omulwadde ono buli omukolera ekirungi akusanyukira. So kye ŋŋamba yagala ky'okola ki ky'okola wuliriza. Buli kyonna kyonna oba omulwadde ayogera kifaananyi ky'oba afaanana kitya wuliriza ate naawe omulwadde gwempa saaviisi nange mpuliriza ate tutegeeragane. Sista engeri gy'oli siniya mu fiildi eno ey'obusawo oteekwa okuba olina ebigambo ebisingako obugumu ebisingako awo nnyambaakoawo. Kangambe ebigambo bingenda okusembyayo tulina okubeera abagumiikiriza, tulina okubeera what should I call it empathy, okubeera nga tulina okweteeka mu bigere by'omulwadde naye n'omulwadde era tuba tumusaba naye yeeteeke mu bigere byaffe nti singa nze gwe bagambye omanyi ffe tuli bakatonda ba ku nsi. Omusawo Katonda wa ku nsi wasoose n'otugamba omuyimbi yaani Walukaga Marias akayimba kabako naye nange nno omuyimbi gwensobola okwotinga eyafa Livingstone Sebata mulamu teyafa. Sebata yayimba nva ku musawo kayimba ako nakawulirako oluyimba olwo nduwuliriza nnyo kati bw'oba ogeredde mu luyimba lwa Sebata
sometimes oyinza okwekanga nti abantu abalwadde tebatu respectinga lwa bintu ebimu. Abantu abamu balina ebintu bye bakolamu ebitali professional. N'omulwadde n'akuggyamu ki? Obwesigwe. Agenda okutuukako nga bakusoma dda. Kati embeera ze ne zitabeera ki? Za buntu bulamu. Naawe ky'oba omugamba alowooza kye wagamba oli, na luli kye wagamba oli, ebintu ebito. So tulina okubeera abagumiikiriza, tulina okubeera okuweebwa ebitiibwa ye charity eyo back from home. N'okusiima. Okyogedde okinzije mukama. Ngenza okulaba tokyogera. Bannange bakama baffe mutusiime bye tukola. Musiime bye tukola. We don't mind whether mutu wakasiimo kasente oba kaki naye mutusiime. Ne bwe mba nkoze mu kitongole ky'emyaka egi etaano. Taata nsiimaako. Kituufu. Ne bwe mba nkoze emyaka kumi, taata nsiimaako. Dr. Sise kiti omutuluuza nkubira kajjambo weebale kusiima bye tukola mu Joint Clinical Research Center. Weewaawo. Tweyanziza nnyo. Ku bigambo bye boogedde siyinza kwongerako. Abaganda balina olugero lwabwe nti baleke bagwe akanyomagano nga gwayagala yali kungulu. Mubadde balabi balungi.